bajja kukozesa paka lwansolo balina kye bakwagalako ne eno ne baali bafunye muwala mulala kyemmanyira wayombi ngulabe vidiyo ng'ali ne weni mwatabuse ajja kumala afuna omukazi omulala omaze omukolera erinnya ate omukazi omulala gwanaaleeta ajja kuba eno yakolera omukazi oli erinnya bukati oluvannyuma oleeta omuwala omusajja omulala era amala okukozesa katemba era akulekaawo wabula kyembadde nkusaba bw'oliba okyagaine eno todamu kulaga musajja mu kamera kwane vidiyo nowe ogikozebwaomu ekuba ne training kano leero nkoze live yakubuulirira manyize ensuna bwenkoonamu bwe mbuliriramu todamu kulaga musajja mu kamera omwana yaŋŋamba gubayita jazz celebrity talaga musajja mu kamera baba baagala kunoonya kuzunza kukola eki nawe wini bawo kati twamumanya ne temuddamu kukola vidiyo bina besi ez'okwemulamula zino besi mubeere steady zayira gwenze kankubuulire okyakaaba ate nze omuntu nga tali comfortable erevu gye yakola zayira nga yimbya oluwimba wamulanga n'amameme gamukuba mwetemutegeera mulaba bulabi comment bogedde biki zayira yogedde biki mwetegeeza omuntu bulijjo engeri gyalibagiota reacting nkategedde kazi engeri bulijjo gyalireactingamu mu live ze neeyo live gye yakola kitegeeza waliwo akamungumungu